Eby'omukolo gwa design ne Levixone tebigenda wangala. Ebintu Levixone byatwala byali bitimya abazadde babitaddemu embeera. Bibino tubirese ate avunana DJ Roger okubeera nga yabba mukazi we anagote tugaleseyo. Irene ntale byonna byakola bya bulimba. Ani abyogera era asinziira ku ki n'amawulire amalala amangi gabeera wano gwokka ku Trust Media Uganda. Ne nkubuuzako gwe omulungi eyasalawo okutugobera ne gamba okola kyamanyi nnyo okubeera nga trust us with giving you information. Itabedako mfuvu. Itabedako bia njonjwa. Nne nkugamba gwe mkwane yaka soko kulaba videos zafe. Please subscribe. Notification bell to jela bila comment section. Ebila wansa unetuwa ya wayamu kuchino nichiri atoru ebya information. Na obiranga omulonje osobola okubitu kwa samu. Mukasera kano njaga lwa kusoko kugamba congratulations. Eri omukulu cheptegeye. Okubiranga ya sodo. Okubiranga awangula emisinde eje. Abadde yitabiemu. Era ya sodo okubiranga awangula golden medal. Na jireta mu Uganda. Uganda we still shining atera. No omukulu kiplimo. Amanya gutigau kananyo. Omu ya cheptegeye. Omulala ya kiplimo. Bona bona basobode okuwangula. Omukulu kiplimo ya sobode okubiranga leta bronze. Bronze medal. Na ino ajireta mu Uganda. Chino njinyo chino. Hila chine watu wanene nyo wachitu pushing. Nga Ugandans. Inensio na ino kubirange manyite. Somewhere in Africa there is a country with very talented people like Uganda. Nyina kuje munange nkutwale ko kusaidi iyo muchala Desire Luzinda na nyini chitone mabega ko lwali lunako lwa kusatu twaya mo kubelanga fe aba Trust Media tukutusako amauli ya goda gona agabela gatambo de munange ngo muchala Desire chaza mwana munere Dickson ngo mukolo bagukola gwali gwangu kutu ba Salvador ba Reiji ba Lozias Bujingo ba Susan Makula n'abantu abatinitini basobola okubelanga bagenda ku mukolo guno munange omukolo nga gutuuka ng'omukulu Levixone atwala entemu entemu ewaba Desire munnanga abazadde bagambye ani gotwaire entemu kati nno omukulu noonya ssente ente tuwagala entabiri era wenjogera omukulu ono egenda okukola konsati ye eyambeera yeijjukira ayine yasaze ono agamba mbeera konsati agenda beeranga agikola mwezi ogwa November guno gwennyini gwennyini omwaka gwe tulimu omukulu ono yasabiddwa n'agamba nedda tewali kyotugamba twagala ente 20 ekitali ekyo omukolo ogwandibeeranga bagamba omwana waffe mutuddize ebyo biri ku saidi eyo ate omukulu munnange DJ Roger munne wa Slick Stuart okimanyi it's one of the best duos ze tuyina mu DJing abaana abo nga batawudde ekyuma kuki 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 Allahu akbar munnange ekintu ekyo bakisusa amawulire agaliwo ku bantu bano munnange gali nti basobodde okubeera nga baswala oyinza okwebuuza okuswala kuti anti omu bw'asobola kumuwa babiri mwenna mubeera muswadde omunnange omwami atamanyikiddwa yabadde ng'asinziira ku ntimbe za NBS zennyini n'abagamba banayinza gwamulaba nnina ennaku omusajja DJ Roger yanzibira omukazi n'amutwala era yamujja ku plot 9 mu club emu munnange ffenga otumanya bat Trust Media. Nitugamba tetujja kwogera byanjwanjwa nga tulumba DJ Roger nga tumugamba naye lwakyo baba kazi baba no Roger. N'agamba banayinza kambabulira amazima. Kye omusajja oyo abantu abamu babeera banoonya mawulire era omulundi gwabwe ogusooka okulabikirako mu kamera babeera nga baagala boogera ebintu ebinasika attention y'abantu era nze mbabulira amazima muwamma baki aba Trust Media. Munabantu mubagambe nyinza siina mukazi wa muntu gwe nali ate naye ku plot 9 nyinza ndudde ogenda yonakoma biseera byedda. Nure nsonge yo omuntu yo bia yo gira kwa tabina kwa mtu na magulu sino ya denecha chemanyiko. Munange yonga nkuje yone nkutwala ko ate ku saide ndala munange omanyifetwe ya maba Trust Media kubala nga buli mawulire as long as it's all about your celebrities ituga kutusa ko munange otoje ne tukutusa ko story ndio omuchala Irene Ntale yagina naga mabanange nze nonya msaje e chintu echo na jiteka kuche ku Twitter munange mawulire gali nti alabika abadde atulimba omuchalo no wetogera alabika abadde na ku photoshoot ya luto. Omuchalo no Irene Ntale muna efete tuogera bya njwanjwa era wolaba munange nga wolaba ka video yako omuchalo yona ana wosobola okwera binako ddala ddala amoro sirubuto kyokka yaje n'atugamba mbu tumunoonyeza omusajja kumbali eyo yeerira bwenywera naye omuchalo Ntale tetuli kusonyiwa kutya okubeera nga munange otunoonyeseza abasajja ffe tuwadde tukyali eno nga tunoonya bikwakulizo tugambanyi ddala ddala gwe tusobola okwesibisa mwana waffe Irene Ntale kumbali eyo mirembe gyonnyabo ffe tetujja kusonyiwa kutya
nanga tugamba nti congratulations to you. Mukwano obera wasaze wate obereko n'omuntu gobera na ekyo kirungi nnyo n'obera nga te you have a partner in life eyongenda kubera nga neyo nkujjako tugambeko congratulations eri omukulu King Saha. Omukulu ono munnange ebyennyombo nga bikyala umwe mukyala mberekulu zaakayo ate yani matayo byonna byonna mbize bali kubanga ffe tulina Benz. Motoka Benz omukulu ono King Saha jali okwenyolira mukati era kati si waligiza abantu ba bulijjo omukulu ono era yagambye congratulations to myself nagamba n'ogamba baby I'm welcoming wakanga si mukyala gwayita baby nga motoka ye ekika ekya Mercedes Benz ejayogera ku ye omukulu ono ye ebyempanana nga mwe mukyabiriko we mubikuliriza yali yali mu Benz ye yeyagala ali mu nki ali mu mirembe gye omukulu ye bwatyo bwali teranga tuchayogira ku kyempala naye munnange kabako yavuddeyo n'agamba King Saha ne bebe kulu lwaki temwesonyiwa ebintu byamukola byatta ebintu byokubiisinga okudda mu bugundi simwagala tuli mu midiya yemu negundi zikolagana ebintu ebyadda era abantu bakumubikola mu myaka gyedda ennyo n'olwensonga eyo siraba nsonga lwaki ata King Saha n'omukulu bebe kulu babeera basobola okuvaayo batandike okubiisinga. Omukulu ono rudinwa ye yabagambye mwe temulina kyemutugamba ebintu byokubiisinga byakoma dda n'olwensonga eyo mubikomye etutambuze myizi kubanga wemwewalana ekibeera kya affectinga media yonna yonna eyabayimbi omukulu ye bwato we yabagambye naye nga ffe tukyali kayimba kasemanda akayimba kaneno gwabadde tanabakawulirizaako mutabani wa Bebe Cool Big Size amanyikiddwa nga Kendrick Sali yakafulumiza nga kagamba ku mukulu King Saha mbu akozesa ebiragala gala koteka n'okubeera nga te yava ne mu ssomero ebyonna byonna biri mu kayimba kano asobola okugenda mu maaso n'obeera nga okenoonyezaako ne tutakwogerera nnyamu that's all we have for today etugamba webale kubeera nga te otugoberedde okuva gye tutandikidde okutusaba nega mukola kyamaanyi nnyo mukwano tusiimira ddala gwate naba subscribinga please tuvako nga tukikoze subscribe notification bell tugerabira comment section ebeera wansawo ate n'obeera nga ebya information obitukwasa obeerewo today fetukuwa gatambude era mbakubiriza funa passport obere citizen yawedde passport ojja kujetaga mitu bingi ojja kujetaga mukutambula ngendo zo passport sokuyamba kono bibino tunatoina ID passport yilekolawo passport bujja kuchango ino mukisa nalabi abananga muyayanda diru ya Qatar World Cup naye nga temuina passport ekyo kyale so obuzibu ngoli agama ngende ndeka ngende nenga passport ye mujja somba kubiriza amanye okujja gendo jijjo atamanye okujja passport eyo jangu kubire simu tujja kuyamba kufuna passport mu bwangu Benzi kolede ko mu kitegede Benzi kolera buli jo passport muzuulira betu yamba ko kuzifuna so tubayamba ko kufilinga forms ezo bichi basinga tembitegira okutali musango kwanga temuyambidwa nnyo kusomesebwa naye mujja kujja ofune passport anytime bwane passport yo travel kusanga diweja ebitu ekata bya zinga bya almost bwerere naye nga omuntu alina passport nga yemujja baji mwagadde okugenda e Saudi nete mulina passport sofuna passport twala obudde bwonoonya passport wakuona kutujikufunide tukuyamba ojifune tujja kusomesa butya bwojifuna bitegeere oba kitegeera bulungi nnyo kati so n'olwekyo gavumenti yagambye passport zammwe bagenda kuzoonoona buli ayina passport nga togijjangayo ng'omanyi nti muganda we yewandiisa n'ata kimeyo passport mugamba agenda kimeyo passport ye passport yo kasiteweza omwaka katugambe leero mmeka nti 21 June n'ogisasula 21 June 22 n'ogenda paka 23 nga togiyo passport yo June bajja kujoonoona so katubeera wandisizaki kwasi zakwereereza sente lwaki osasula sente zofuna passport n'otafaayo anyway so ebyo bibuzo biri wakati waguze passport nawe akola passport bacha bantu bitanda nyo kwewandisa ate okuzikimayo ne zibeera nti kibeera nti kiri ebitono tebafaayo nnyo kuzinoona so n'olwekyo aba passport take your time go and pick your passport ebintu bitambule kati nyongera okubajjukiza nti ate bwomala okufuna passport ojofuna omulimu bamakanika bano bankanika motoka manio automatic nkanika yinjini nkola amasanyalaze ga motoka nkanika air conditioner ku garage gye nkolera nkola nze nkanika pump abaana basomye wiring abaana basomye kukanika zingini abaana basomye okukola ebintu mipiira gikyusa
wani Kampala zi institutes nyingi nyezo zenga zisomesa abaro kanika ne garaji tezimala omwana asoma nabera ku garaji ngakolera bwereere omwana asoma nabera jali yonna ku garaji ngatewali mulimu jango nkubire simu simu yange eri ku screen yao 0755 10 5 6 5 5 ewala kabonero kange osobola okubanga ofuna omulimu gwa makanika enda kugendo kigobe ngukize kikodaga ne mekaniki kasoba ngo kitegigira obwo jangu miaka 38 miaka 4 miaka 37 kudda wansi paka ku miaka ngabiri mungu mu obabiri jangu olebeke nti tulabe kiddako ojja funa omulimu ekatale ebintu bitambule bulungi nyo sono lecho mboli kisa nonyo omulimu wano ngo yagala omulimu ebwedu gwenkubira esimu omulimu ojja gufuna wadongo isenda makuwa matufu always take the bulungi nyo sono lecho munseze nyawu simaze njagala kwa kadama made boyo obwagala ojja bufuna oshitegede oyagala ba cleaner e Saudi ojja bufuna oyagala ba caretaker Saudi ojja bufuna oyagala genanga cleaner Dubai Abu Dhabi ojja bufuna security ojja bufuna oshitegede e Qatar emirimu mujja kujifuna wejiri jangu ku yesi mujja ku office registering nange osoro kubanga ofu oyita mukube tufu ofune company egendo kutwala olabike nti ebintu bitambula nga bono oba obyetaaze sono leto mbajukiza passport zamwe bagenda kuzoja bino bina tubyogera naye go pick your passport as long as wajikola togidekayo kiringa kundaga muntu mwe wandise ndaga mu temazi funa naye olusi naba to basasira mu koti abantu mpondo gali yao munji eh utadao na ali nafasi putinga tajira natuka na kuamua amanyi ne kanda bakola passport mugonze mu kubulamu passport zibenga tazeriwa yenyo omuntu akole passport yabenga china feeling ejifuna naye omuntu passport gani erwayo na amale banga passport egendo fuluma ngi yali agende ebulaya ya chusa da yafuna omulimu kiyemba tonga magomesi na makanzu kale na obulo za banazi chimayo au papeta tebe fudde gabye sonyuma ngali na terwa lidamu afuna jozo ekitambula ekigende bweru nyongero kwa jukiza mwe bakapenta abakola aluminium abochenzeji madinisa ebintu kwa jina jaba no abantu abasomyeko ngo ine chindicho mukono chiwategera ee buchangu emili mje mjejidi 6 months contract na yecha atambula tenda guwa kecha bula kenda kuzonga mwenda kubesimu jangu osoro kubanga ate ebintu bikwasaganya ebintu bitambule ngabo nobo byitaze sono lecho mu department messages jawo jango funo muli babawala baji muji no nyali chaganye kata Dubai Abu Dhabi Kuwait Saudi Arabia emini muwejiri mwezi nsezi njawulo jono bufoka sinze ko sono lecho ne passport za bagina zocha icho kibajukiza chukulu nyo chibi nyo kubanga msajja gama ina passport emitwale 3 ezili unclaimed kusinga kuulya sente ezili yao mama nyamu singa kula ule zidi sente meka ezidi ya uzi mwate kamu ewa bumbi kwa sente buwe basawo owa stegia passport mitu wale sa tungu mani sente meka zi mwate kayo ni mutazi kile imi ingida sono lecho gamba muno agambe mune mwuguze passport wajinja yo ejo jini chitambule musoro kuwange songa muzi kwa saganya kare no mubele burunji na yenga abano nye mbili mu you call me emili mjama uwejidi nzo wasyo manu.